Okay, tubaniriza mwina abalebe fabalungi bana flash letter na Uganda wa mune online television online media. Omwe bale kutwagala mwe bale kutambula omuna fe. Era budo kusinga bwe tugamba nti no fe bani abachaliwo nga tusa mu kaseera kano. Abatusinga okunyira, abatusinga sente, abatusinga emyaka, abatusinga obuto. Abatusinga almost mu buli kintu. Boba tebaliwo. Nene twebaza omukama ne tugamba haji febani abachali mu kusesa bazino. Abambali ku bitanda oxygen is expensive. Obulwadde bungi buluma abantu neffe Katonda olw'ekisa kye atukuumye tukyalibwe kweŋŋambira nti haji nange omukama nkya mwebaliza ddaki nenaku ezo obadde mukosefukosefu omukama yeebale okuzinga eddoboozi lyo ligasa nnyo eggwanga lino abakimanyi bakimanyi abatakimanyi nabo gye bali tebakimanyi so n'olwensonga weŋŋambira Katonda yeebali nnyo abantuaka neŋŋamba nenkola musaako mu kisambu so ekisinga ye sente ne bbeeyi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu akantu ako kakulaze buli omukristaayo ddala amiina kubanga oli akitwala nti salaamu y'abasiraamu yesu nga amaze okulonda abayigiriza 12 yalondayo abayigiriza 7 abatuma bende yinjiri naye buli munayingiranga mumayumba gabakkiriza bannammwe musookanga okubaagaliza mirembe nkwagaliza emirembe ti mirembe gyakatonda gibeere gyoli naye mwe munaabulangamu omwana ow'emirembe emirembe gye mbawadde ginaabagiranga obukristaayo bwayingira bulaaya ne bukyusibwakyusibwamu ebyali eno middle east eri ne bitajyayo kale kyobugeewa nti kati esalaamu bano obusiraamu bwe bwajja ne bujja nayo kiky ekiramuso kyokka ekisingira ddala byonna kubanga no ne yesu isa kyeyalagira ne malayika gabudyeri kyeyalamusa mariyamu assalaamu alayika ya mariyamu emirembe gyakatonda gibeere kugwe mariyamu assalaamu alaika ya mariyamu assalaamu alaika ya mariyamu yes bwaba layika ngumu kumu nga bangi oya assalaamu alaika emirembe gibeere kumwe assalaamu alaika ng'oyo oli ali kiki ali kino wewa kale no awo bwogambye ekiramusa ekyo oli awulira n'alaba ayibagati ne pasita bamututte olwayi tujja tutambulirawo naye ngaera nga nkiddamu dda nammwe abatwala nabatuliriza wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nammwe abatulaba abatuliriza tubagaliza emirembe gyakatonda tyekiramu kyekyokka sooka nakato wewaawo ako nno nno nkayize sijja kuddamu keerabi haji kumuko to the flashlight on television bannayuganda bakwagala nnyo nensi n'okutwaliza awamu era kyoba olaba nti tufuna akaseera ne tujjako eno makaago gye tutudde olwaleero ne tuva eriyo ne tuyita mu nsozi mu biko paka etuka mumwisa fudisa na fudisa obukazi yes till you reach your place kakati haji ebigenda maaso mu ggwanga byennyamiza kimanyikiddwa mu ggwanga erya uganda bw'oyogera haji bayogera ku buganda oba ensonga eziba mu buganda haji n'ateekako eddoboozi lye tekiba kyangu tekiba kyakusaagiramu bwetutambulira etuukawuno twetaaga gwe nga kinoomu omutanda yabuzibwa batugamba mulwadde kuba nange siina ansi entuufu mulwadde ali ku kitanda batugamba ali europe ate batugamba ali namibia batugamba ate ali germany tugambe ebintu nebikusobera ekituufu nekitubula netugamba tetulina okukola kiri kintu kimu katugeddeko wahaji yensonga zino ye nga kinoomu aziraba atya eddoboozi lye bwaliteekako kinaoteekako embeera yonna kuba nti nno abantu banatera okuva nno mu mbeera tubirabyeko bakatikkira ab'enjawulo nga kuli olwe bunyoro naye tumubanja tanaba kulabika wonna wonna kabaka we bunyoro ebintu bino ebigenda mu maaso mu uganda naddala ku mutanda
sina ulako kabaka owaba moli owe busoga owe bunyoro owe waronzururu owe tolo naba sigadde bona besigenda kumenya kibalatika kumalobozi gabo okugeta kumuna Uganda agamba tinno ekiwamba abantu nga betuwulira oba yawambibwa oba ali mu ddwaliro jali yonna tetumanyi tuteebereza ne tulowooza nti n'olukiiko olukulu olw'emmengo lwali vudde ne tugamba omutandaali ABCD okukakkanya emitima gy'abantu teri n'omu yavuddeyo okutugamba ekigambo kiri valid ne tukiremyako ne tutambula tugamba ne tukyesibako tetunnamulaba ensonga ezo zigenda maaso mu Buganda ozoogera kwoki mu linnya lya Katonda omulamu atalikyuka emirembe n'emirembe nguliwaga nti Katonda wa Yakobo wa Katonda wa Isaaka ye Katonda wa bonna kale nno ebyo ebigenda bigenda ebigenda bidda bigenda bidda bigenda bidda tunoogamba nti history repeats by itself ebyafaayo biddiŋŋana byokka nogati kino nga kifaanana eyo nti ebyafaayo biddiŋŋana bidda nebikomo kaakati no nakino emabega eyo Ssaabasajja Dawudi Chwa yagenda n'agenda awa abeera mu lubiri lwe olw'essalaamu nga n'okumulaba tebakyagiraki tebakyamulaba kusirikidde gyali era namanyibwa n'oluyimba nti ayima mu salaama n'alengera ebifo emmengo kale nno era okutuusa abatakali baagana baga nti avaayo gy'olabikeko n'avaayo n'alabika kaakati nakino ono twafuna ekyekango kyekya Mwanga Daniel Basamula Ekere Mwanga Daniel Basamula Ekere Mwanga yes bebaba waŋŋangusa ne kabaleega nabatwala e Seychelles mu buzinga buli ebwe mu Indian Ocean Katonda teyamujja nga mulamu obulamu bwe yabuleka eyo neera baamuzza n'akomawo mwabo n'okukomyawo enjole ya Mwanga abasirikale abajja bagikuuma bagiwerekedde okuva eyo bebaatuka kuno tebaddayo bwe baava e Sicily nga bakomezaawo enjole eyo jukira nti yali alina okubeera escorted oya wakati Mutesa baali bamujja e Bulaaya okumudda wano nga akisizza omukono tulaba nti amagye ga Bungereza ge gajja gamuleeta gamuhaninga obwa wali entebe ku kisaawe negaddayo negalyoka gamuha negalyoka gahaninga obwa eri ejje lya Uganda kitegerekeka kaakati nno mwabo nze kitange byangambako kubanga be musomero saabisomaako naawe era nkakasa tubadde tukonya ebigo tiwabisomaako ng'ate ebyafaayo wabiyisaamu amaaso nnyo ne kati n'okuyigira gy'oli kaakati mwabo abajja ne mayiti ya Mwanga abasirikale abeeri nemuva bano bofumbye okulaba nsibambi layini eno era obalaba obweru bwabwe si bweno omugenzi Apollo nsibambi beba abasirikale abajja abawerekera enjole eyo abo bajjajja baabo kubanga onuwonu wansibambi wajjo bazzukulu bazzukulu ayina epeni n'owandiika era yensonga lwaki olaba nga Apollo nsibambi ne famire ye ba mu nyumba ya bwakabaka batandikira awo get your point okalaba
kakati ero laba nebifo bino bagenda babawo bafuna bano abaana abazzukulu abatali bali obalabanga byonna byakumwanjo era awo baba ne bayingira beka be bayingira kubanga nsibambi mukakata wafumbe oya kakati kujjo olaba omwana omu banaffe tugenda tusuumukamu bawangangusa muteesa owokubiri kizungu mwataano mwesatu aliwa myaka 11 naye ababaka bavenge nababaka b'olukiiko n'abakungu okugenda okumulaba era bamutwala teyagenda nesikoteyagenda naki bavee balyoke bajje bawaaba emisango abaze kitegera kati bino bigani bigende mu kooti kati constitution yerwanyi era obubaka babuzanga mukino era okiraba nti Muteesa bw'agenze olugendo olw'omulundi ogwokubiri olwobote ne Catholic Executive the President mutamuyitanga Chairman of High Command yabuuka n'agenda e Bulaaya nebatuula mumaka ga Professor Yusuf Kironde Lule nga ne Ssaabata Kamwali lwaki baamuleeta nti ono ategemeye okujja okubanga agenda okukulembera eggwanga bombi bano bakulembeze era zempagi ezinyweza Uganda mwoyina okutambulira kaakati mu bino nga Ssaabasajja Katikkiro teyamulanga teyamugaa nti awange tanda agenze e Bulaaya kikinga bulamu bwe abantu abababa bali in the know era saagala oli akitwale nti okulwala kwa Ssaabasajja kuba kyama sibyakyama muntu mulamu alwala kyabulijjo ekagenda kugamba nti okubeera Ssaabasajja alibeera mulamu ebbanga lyonna senga baalanga wano nti agenze fo body checking abantu baali badde bategedde naye kitugeredde ngaate abantu balinga abaagala okwegugunga nga n'ebyo ebitwewuunyisa ebikulu mu byo gemazaalibwa ge okutuuka genagalinajanankumbi ekyokubiri empira gy'ebika ne gituuka ebyo ebika by'olaba byebituula okulonda omulangira okuva mubalangira akule ku ntebe yaabyo yaabyo si ya lukiiko si Katikkiro nga mayigo era nabyo lubanga olukiiko lw'abataka lutudde okulonda omulangira naali obwakabaka ne Katikkiro talubeeramu bali batuula bokka kale nno awo twali bali tutukuulira obusiibwa Katikkiro naalinaka omukulu w'abataka nabagendaa n'atabeera Katikkiro awo nga yeyiwana kubadako onadda atuuza olukiiko lw'abatakaemmere yabanaye mwenna bemusirika bekyesirikidde bekye abantu bamala kutuuka kwayuzayuza eyo ensobi era ekudde Katikkiro bali abataka be bakama ba Katikkiro naye ate ayinza okukola ku ntebe okwo n'akitwala
kiye mukama wabo tumula mangawe ya mazeno kubaga amanti mwe te kawaka te mamaraga mulaba blabu ya mtu kutagabu mtu agenda mulaba nyonyo zikenda kola traffic jam zishinga wa naga wa sima nagenda huu kuchisawe ki Netherlands buli dakika tano wayi muke nyonyi wagwe nyonyi zijira ziti nite zitu mega tano afando kari kasa noka mugambo wewe mwuchiti wa maika shabi kasa ulo kategiro kuna kari nunuwe chu ate feno ngaba alawi baga nti ya kukugari di Kabaka is not a single gold for single persons. Tujja kumuga nti abantu basekino omwabo beba nanyini fenange gwanga beba lino obwetaavu obumanya yagala kukaabye kale nti kyeŋŋamba nga tannatuusa kudda ekitiibwa katikkira kwatwe abataka babiri nebaminyasaze be babiri bayimuke bagende gyali bekubeko nakafaananyi agamba twakomyewo titwakomyewo kale ekyo kijja kukakanya emitima era nalaba mu lukiiko nga tuteesa olukiiko profesa Kateregga yagamba kuffe mufumu ngafu abalinawo mutulage mutubuulire mutulage napo tugende tumulabeko babesobola ekyo nno kakati kuli kyekyetaagisa okutunulira okulaba nga tukirongoosa era fe twali tugabangaludi nti yagenda kumukuwa musawo we kumukyakinga ddala kituufu naye ate wetumulaba enamidiya atudde eyo bagenda kumujjanjabira Namibia bamulazaawo kakati ate nenzijukira nti ne Mutesa bwe yali mu buwaŋŋanguso obwa 5-5 yabuukanga n'agenda e Bufalansa n'alagiri kubanga ekiragiro kyali kikoma mu Uganda naye awasigadde nga waddembe okugenda so si musibi nga wa mu nyumba kakati era ensonga yemu ku mutanda tuki omutanda amanyikiddwa alina famiry mu famiry omuli we muli maama n'abagirika tekimukkirizisa ye nga kino omu okuvaayo n'agamba bwayi omwami wange nange munoonya sinnamulaba simanyiba bwayi n'aba n'abaana bagamba tunoonya daddi waffe Kabaka Ronald fe tubanja Kabaka bo babanja oba oli abanja mwami we tugamba bannayuganda abawalese nnyo mu bbanga mu diaspora ensi yonna maama n'abagere talina kimuvaamu abaana talina kibavaamu kati ffe tugumirewa kakati nga olukiibwa n'abagereka ekisekidentiebwa amala agifulumya ensi eyinza okukola nti olaba akuddemu ekigambo alina ekyekusifu kyamanyi mugabenga mukyama sadaka bisyeule kulenga mute mugabenga mukyama ebayibuli ekugamba obanga ogaba genderera nnyo olabanga kono tamanya gyo kyagabye yesiru ekyama kale nolwekyo bwakikuba baawo agandi wetuli wano mukama waffe tetumanyi gyali twagala kumulaba ne katikkiro bayinza okumusala ekiro ti yamulyamu olukwe banka ti esente zasukka sente zasukka kale nno wakiri wabanga yabuuse mpolampola n'agenda nababuuzaganyako nadda naye obugumu tetwagala bubeere wakati w'abantu babiri basatu twagala bubeere bwa ggwanga lyonna nga tutambulira waki awamu
era point ye munga tumaliza kumutanda umanyi ekikulu kya byonna nti kirizo bagana umutanda kyenawulira ate kyemmanyiko yakola kyamanyi nnyo okuleeta obutebenkevu mu ggwanga mu yagattako kinene Uganda amaloboozi gayitinganye wano ne wali ajja ku ekyokulabirako singa no twogera wano nkukola ka clip taddeko disclaimer ngezesa ninko ka clip akagamba aha mwemulaba wali wansi wali wali mu jinaku esewo era ngenda kujijjako nnsaue amasasi Katikkiro wa Buganda awuliziganya ne president mukulembeze munnaabwe gyanyula ki gyali nembe gyali tayinza kutambuulira nga kati abantu bebeerumaaruma ne Museveni n'ogamba nti asirikiddeawo kikisoboka baali tewanga balinamu obusimu obwo yesayita ateeka okuba nga ayitawo namugambagyali atwatiwat nyinza nti okuwuliziganya naye kibwati kuba mana kimbuuza ekibuuzo ekyo of recent twala wakolako clip nga mukulu Tibuhaburo wa Museveni yagamba nti magabaganda kaclip akwakalabako n'owekitiibwa Peter Charles Mayiga wiiki eno yennyini alina gye yabadde era wali lukiiko n'alyoka agamba mwagakulaba kabaka buli bumulaba nebuuza omusajja yize empisa za munne amalala gakulembegwa kiku Mayiga ina amalala gwate enjogera si yakikuuyi omukungu tasaaga buli lwayogera ayogera liyalite ate era ayogera tteeka singa tubakolako reference kakati nakali oli kamuyitirizako danger bweito omucwezi nga tebeera danger oli agamba abacwezi tugamba fe abaganda nekikuruma owasezi nenfuuka danger guno tofuuka andag awetutuuse so ngomaliza ku point y'omutano munayuganda omwamagezi ki kati naddala kankwate gukikwatako tebannanga abaganda tubeere bakkakkamu era kati nga benalabyeku kateregga n'abalala balina omwoyo ogwengeringeyobabuulire babuulirire babuulirize w'omutanda waali emukulu kubanga bayinza okukubuzaabuza wano nga boolaba aba babeere bakkakkamu naye nga nti abo abalina obusobozi babuwulirize bagende butereku wakati kyali luddawa babalage okububuulira eddwaliro lyalimu bayinza n'okusooka okuwuliziganya nga baliyo atanabala kugenda kubanga si muyi ne badde obulite katalegganga natugamba nti abange natuseeyo omukama wo abatumidde mulamu bulungi naye akomawo awo ensi ejja kutebenkera bulungi one word is enough tuyanziza haje amwe bali mwina bali ku program ku Flashlight Channel Online Television amwe bali kutambulamu naffe tukyali ne haji wano tuli ebwero makage haji ebigambo byonna binagamba nti no bwelubeera olerengegena mu lubuto tulya ne tukkuta ninga bwe biri ebigambo mmere y'amatu b
bawuliriza ne basinga tugende kukwata ku yokubiri era bikwatagana ku kyali ku Uganda naye nge no point direct ku ekitiibwa Charles Mutamaya of recent yagambako nti agenda kulwanyisa bannabyabufuzi abagala okwawukanya kutabula Buganda okutwaliza ali namutako ne mu lukiiko lumu lwa Buganda weyogeranga oba yatyobola ekitiibwa kyo oba yatyobola Buganda nze naawe simanyi kyembuuza kizo oluzawo ekitiibwa Peter Charles Mayiga ebintu byayogera abyogeranga kinoomu nga Peter Mayiga oba abyogeranga Katikkiro n'enjuga gyayogeramu eyo ajyogeza ki ujjo kumanyira kiki ate ne Buganda okulaba ku agitwala wa oyinza okumpayo kagambo ogati yali mu lukiiko byali bintu bisatu waliko press conference eriko ku lwokubiri lunaku nga tuziza bamawulire nagamba waliwo abantu abali eyo batule ku matv boogera abamu basanga ku masimu balya kasooli bali ku Charles Peter Mayiga nze nasomera Buddo anze mbadde masomero g'abagagga ntunuulira nga bwe nfaanana siri ku ezo levo ezo inagatta nsokesoma kakinoomu ekyokubiri yaliko mu lukiiko lwa Buganda n'agamba waliwo Professor Katagi amugamba nti munange ffenna abeesobola tuliwo waali tusobola okukola ki gendayo owekitiibwa Katereka yamuddamu amugamba bwati aa omutanda tebamala gamulaba kwenti abyogezanga Katikkiro oba nga ki yava dda ku layini oba kyali ku layini ayina ebigendererwa bye oba kukolera ffe abamutumanyi kaakali ku nsonga nze eyo bwabanga bagatu ekitiibwa ebyomuntu nteeka bbali era buli kyayogedda kyogeranga ki Katikkiro okujjako babadde mu bbaala yaabwe baliwa wa nga banyumya abo o banyumyanga mu kikibeera okwiswa naye kati ngaawo mu lukiiko olwedda ate kukuba nga ayogera kufisa nga wazira katonda yagenda nga atugabira buli lwakiki mulimu katonda baawa enotesu yatambuliramu nga yakugalaata naye natamanya nti mukyabalaatiramu kiyinza obuki omulala nga musaaze naye ngaate awo siwa atwali gwanidde kisa kyakusaaga nabaga nti awali okulema tewagererwa agamba nti kyokola ekyo onyooma nze newekiswa Chester Mayiga tyali tena byogera bantu bano abakowa ababanja kabaka wa kakati ngaabo bakungu banne okumutwalanga Katikkiro ng'ayogera ate kukubanga naye ate bato nga bwe bamutwala naye nga bwabanyinakinga bwe babaamu eddoboozi ery'obuvunaanyizibwa naye abadde ery'obuvunaanyizibwa nga tiyadatukulya nga alinga abereegonfereeza olaba eddoboozi engeri gy'olireeseyo wekati tokajeyakuwonekyamu abayaga abayita nga baba okweyita kiba kiki kabiikike sokudde okuma ggwanga lyange nkole ntya naye nga nti omulanga gwenku
wekitiba katiki asulaba kyakulirisa bagende bakyalire mukama waabwe badde banaabamu ekigakubaka mukisiba byabufuzi banomu eri emunu yaabwe oli kabaka muzzukulu waabano babe bamulonda era buli wabaawo embeera ng'eyo balagira buli wakika kwaba abatala okugenda okunoonya mu kika kyabwe okunoonya ani mulangira ani anadda mu ntebe so si nti kabaka katikkira asitula busitizi nti wuuyo gwemba talonda kabaka obuvunanzibwa bwabaki bwabataka era abo abataka bwe balina akakiiko kona akasengejo abakozi akakolanga akakola kwesionia ebibuubwe balina akainterview yaabwe kubana abalangirana gubanalondamu era nebabawa n'obubondedo nti kale genda okukolerembwan bagenda okujja ng'abataka bano bamaze okusengejja abalangira baabwe nokubawa naye bwagwa ekigezo ekyo wano tadda nga baleeta muki mulala era olukola oyo n'amalayo ti ekibuuzo ekyo interview eyo alagira mutegeeze mugema bwe mujja gu era nga bolaba abasosero ti bebasengejja paapa nebabe basamwena nebagamba omukka negufuluma mudduka ku nti ebikyaganya kakaino nolwekyo awo nga katikkiro tagiraki taliyo kale nolwekyo kyenva ŋŋamba nti munkola eringa eyo yonna tulina okulongoosa tubalansi ndagane naye nga ekinajjawo kino saabasajja tanatuusa kukoma wa atwale abataka bano nga buyalayo olukiiko olwo bwolaba eddoboozi lya muntu omu nga bwetwogera kukaterega n'abalala naye nga ekizikoze entire congregation kati gwe mukulabaku ono omukulu Charles Peter Mayiga buganda abo abutunuza saidi ki kike kubanga tulaba bwetutunula nga tutunudde mu kibula tuddira omuwalimu we yatusaazisa imam yatuduumira allahu akbar samia allahu liman hamdu allahu akbar awo newakubadde gwe obadde obimanyi totambulagaku okukiraba kaakati nona wano nkitunuulira okujjako nga abadde kyewagula mu banne ye katikkiro alina okutambulira wamu ne baministers be akugoba saabasajja ate oluusi kubanaye kimukola bubi bwabanga abijjeya be bagambidde awo nga nabo bayingidde mu lukiiko byagenda okubera tebabigiratyetugwattagane mwebale nnyo bali abatambulamu naffe tukyali kubaweereza tukyali online television flashlight abnoonice media banayogamba ndabasa kimu subscribe shawa content etambule tuke kwabo kyebakwatako naddala wa Charles Peter Mayiga ntegeeze tino buganda essanyu lya buganda kwenti obuganda bulaidde gaganga butereekebutereeke nga temuli mu mbeera yonna lakiwa naffe tugamba era ewaffe eri ekunole tugaba weya gafabusa ali atali naye olwokuba olubalanga obuganda olumogofu nga bajjajjaffe baavaeyo nebajja bakulembera obukati obufuuka ta olumogofu
Oba abaganda mwamugura ruri. Ate bajaja bavudde eri. Ate mugabe te ni mwabageze. Buganda yava bunyoro kimanyikiddwa ensi yonna. Kakati ffe tulina olulimi olutuufu. Anti lwasigala lwa kazinga. Tuli kazinga? Lwasigala kazinga. Totumala mwanyi. Kabalega. Natamegwa kwensi. Yafa ete twamulabako nebye yakola esebimanyi. Nyo. Naamini yali amuti. Bonna. Kabalega ngayogedde. Singa yalika ono church tutame singa yaliko kwa emegwa kabalega. Abadde muisamu na kibo. Oli yali mukambwe. Oli yali mukambwe. Agamba nkujjako obukulu. Obuyinza bwabwe baabumanya. Era kyobola bantaji ngamba nti oba omutanda naye talina buyinza butengedde. Oweekitiibwa Charles Kamegwa gamba abonyabonyeza abaganda mbiwulira. Minisita gamba musajja oyo ono nono ayumba oyo atuyisaamu amaaso ono muli wa ssente n'amuzaako. Simanyi eby'omunda sibimanyi naye nga kye ngamba olowooza omutanda kyalina obuyinza katubasabire taking a decision ku bintu ebigenda mu maaso agenda kusiteekinga okusirika okuseesa ekisi kino okiteeka mu vvu kikuba kuzikiza muliro tumanyi nti eryandaliwangalira nnyo mu vvu muganda waalyo agenda okuliggyayo ng'ateekako subu nga guddamu nga gwaka kale tuvuddeyo ebyennono tubiresa. Nyinga mbasaba te muzikiza where possible zinange take kedobo za ngamba please abantu fo naba buzibwao muri no mutanda bo mubandi tumubandi naba akabaka bonno gwa akabako no buli mu Uganda gabe nabumenye obunyoro obuganda tolo obunyoro enzoru rusimanyika mention mulete mu lobozi gamwe kale bo batubulire obo obunyoro atukubira tugamba anedda tamulekana omutanda nayo gedeko kunaye ati bulungi obo enzuru naye tugambe kwa baino kwa nga wawu niziganya obwabu mori mori na yatu gambe na yegede konda ye na wechara zinga nga wageze kumu State House of Recent nili akule yetia achale kembuga hawa gambe owai kamba kaka nye miti na jamu kawa sabi sabi ya kawa kwa nagede wapu na ye na ye nebo nye uruchi yuko retoro da abu nabu nabu waka waka bonna temuli ima anyway teri anyega autuvu